abalabi ba Brayz Media mwebale kubeerako, abalikinga, abasharinga, ate abakomentinga kyemukola kirungi mwebale kuwagira. Nze Rahmah Pounds, abangi gwe mumanyi nga Stella Semayinja, muzzukulu w'abasemayinja, ombwati akuzanyira akasaale. Mwebale kulaba akasaale, mwebale abakalabira ku YouTube, abakalabira ku TV, ekintu kyemukola kirungi. Nzize tunyumyemuko ya Rahmah Pounds yani Rahmah Pounds ye Namatovu Rahmah, abangi gwe mumanyi nga Stella Semayinja, muzzukulu w'abasemayinja, ombwati nga nzaalibwa Ssingo, eyo gyenva mu ssaza lya Kabaka, ndi munnasingo, ng'omukyala n'omwami abanzaala babayita Mukasa, era nga nva mu Mukasa family. Taata wange Abdushakur Mukasa, mama wange Latifa Nakibuule Mukasa. Twazaalibwa nno mu family, tuli mu family abaana 6 and I'm the third born. Abawala 3 n'abalenzi 3. Nze muwala omukulu mu lujjoolo, yes, nga ndi actress. Olwo we nnyingira okusoma kwange, na Serie nagisomera kusomerawo Emityana balimanyi Anti-Rachel paka mu top class, nenvaawo nengenda ku New Hope era liri awo Mityana gye namalira P7 yange. Senior 4 nengenda ku Macons Boarding Secondary School, eyo gye nava nengenda ku college, nengenda nensoma ECD, abangi gye bamanyi nga Early Childhood Development, eyo education eya wansi ey'abaana abato abatandika, era nenfuna certificate yange, neneyongerayo ku diploma, nensoma child care, era mu baana abawansi awo mbakwasaganya bulungi nnyo. Anti kati ffe waffe abantu abasinga basomesa, mama wange musomesa, ba anko bange bonna abasinga basomesa. Kati mmala okusoma obusomesa, anko wange naŋŋamba nina kukola mu ssomero lye era nga muyambako bintu bingi. Kati essomero lya anko wange lyali Mpigi, kati nenyingira Empigi. Kati najjanga omulabako nga nakamala awo, nga ndi mu year 1 year 2 awo, netandika okumuyambako nga nzija nembeerawo okwo lwesiri bize, kuba nasoma nga bye bayita in service, ng'obeera osoma ng'ate bw'okola. Kati nga nzija muyambe gye nasanga boyfriend oyo yali muyimbi. Kati tuba twogera nnyo nambuuza gwe ki ky'osobola okukola, ne muga kyensobola nsuubira nsobola okuzannya, nga neetya ne muga nsobola okuzannya firimu. Naŋŋamba wali obizannye wange era obimanyi, ne mugamba nabizannyanga ku ssomero naye it's my passion, era wembeera nga nzannya firimu nkimanyi nsobola okuzannya obulungi. Boyfriend yali supportive, naŋŋamba wano we tuli waliwo ekibiina kya firimu ekiriwo. Ekibiina ekyo baali bakiyita Advisor Family. Naŋŋamba nsobola okukola ki okujoyininga, ye yennyini nansitula nantwala. We bampaamu okugezaamu, omusajja director naŋŋamba nkikuba, director naŋŋamba nkikola bulungi. Kati nenva awe naviirira ddala Emityana nga ntegedde nti kati wano ngenda kuba nkola eri ku ssomero ate nga wenkola ne art. Nenzija kati ku ssomero gye nali nsomera Macons Boarding Secondary School nga mpandiika emizannyo, era abasomesa bakimanyi, era we bandaba ku TV tebaali surprised. Nali mpandiika emizannyo nga nzannya just. Kati ntuuka director nansportinga nga yogerako ekintu kati nnyo agenda olaba nkikoze, naŋŋamba olinamu art wa writing, ne mugamba ya.
n'atandika okumpa akakisa akawandiika naye ebiseera ebyo nga tetukola series twali tukola short movies nga mpandikayo ka short movie netukakola netukola kati ne owa DOP yali atutawaanya ba DOPs nga batutawaanya abakwasi b'ebifaananyi nga tutawaanya ne mugaana yo kimanyi njagala kuyiga kamera nangamba kiba omwana omuwala odde weesimbe ku kamera ne mugaaya nja kikola nengenda ewa Mr. Kinene Yusuf nengenda ne mugamba netandika osoma naye ye yali surprised okulaba omwana omuwala azze kuba abalingayo mu ssomero lye balinga ba editors biki kati ze nagenda mugamba njagala kukwata kamera nanjigiriza okukwata kamera era ngikwata bulungi nnyo era ebiseera ebisinga ne mu project gye tukola essaawa zino mbeeramu nenkwata kati ne writing nayongera okunsomesa engeri gye ba writingamu like scripts ennungi nembiyiga kati ebintu byonna byonna ebisinga obungi ebikwatagana ne film nembiyiga naye nga ndi mu kiri ekibiina kati jjukira obwongo bwe butambulamuuko otuuka ekiseera ng'olaba abantu abamu bo tebatambuddeeko kiringa okukola research ngeriyo abantu ate abatakola tuuka ekiseera nga temukifaanaganya kati ng'amagezi genzijja eri ku ssomero ewa Mr. Yusuf ngaleeta nengateeka eno naye nga director waayo aba alabanga oba obumujoze naye jjukira nga gwe okola research koze ekintu nali nze nkyagala natandika okubeera nga anfunamuuko obuzibuzibu kati waliwo omukwano gwange yali yazze mu firimu omwo ng'azanya nga naye amazeemuko ebbanga naye namusookamu mu ekyo ekibiina advisor nga bamuyita Kasolo Farouk era abalaba Kasolo Farouk mumanyi owennamayeba era azanya mweno project ya Kasaale Kasolo Farouk ngenda okulaba tukwataganya embeera ekintu ekimugamba akitegeera ate nga naye ayagala nnyo ebintu by'okumanya nangamba naye Rahmah lwaki tetuvaayo lwaki tetuviira omusajja oyo netukola ekibiina nesooka ntya nenkirowoozaako nnyo nekiwa okulowooza then nemmala nensalawo netuvaayo netukola ekibiina bakiyita F-Code Films nga Kasolo Farouk ye director nze ninga assistant director naye tulina ebitiibwa bye twewa abaana baffe babituwa kale abantu betukulembera Kasolo Farouk ye papa nze mama kati mu ebyo ebiseera nga ffe tetwagala kukola feature movies buno bushort movie obuggwerawo part 1 part 2 ne mugaana yomanyi zino firimu nzikooye tukooye okulabira ku DVD njagala TV njagala nga batutega nga tulina obuzannyo tukole obuzannyo nangamba ebintu ebyo nga sibimajjukira kati awo nze njize kamera kati ne mugamba atubisobola then netutambuza obwongo ne mugamba Mr. Kinene Yusuf akola projects kwe ziri ku TV akola series tukwate omuntu oyo tumuleete atuyigirize oba si kyo atukolere project emu era nampuliriza netwesitula netugenda wa Mr. Kinene Yusuf business netugenda tumusaba netumugamba F-Code Films tubadde tusaba ojje otuwiko ku techniques engeri gye bakolamu series ezo ez'oku TV Mr. Kinene n'atuwa twalina firimu yaffe era nga nze nagiwandiika nga bagiyita Omumbejja wa Cuba nga yali ya culture najja naleeta ikwipu we najja netugenda mu Cuba ekyalo kye twali tukolerako netukituuma Cuba najja netugenda awo we twatandikira n'atukolera project we yaggwa sportinga nagamba muwala gwe njagala nkukozeseeko mu project emu njagala nzannyeko naawe project eyo baali bagiyita akabaate kati akabaate nengenda nenyingira nga katambula dda naye nengenda nenyingira nga bampita panda era abalaba akabaate ebiseera ebyo nga nkola short hair naye nga zirimu tint ye kalinga ku Top TV si kakadde nnyo last year maybe mu COVID awo wekasinga okulagibwa wekalinga kalagibwa ne ku YouTube gye kali netukola akabaate kati
namala n'agamba eriyo n'omusajja director wo bamuyita Farouk, ne Farouk asobola. Farouk naye n'ayingira, naye nga tayingidde kuzannya, yayingira ng'abeera behind the cameras. Ne just nga ekitubeeze ennyo ne Mr. Kinene naye yatuuka n'akitegeera nga twagala experience naffe eno ewaffe tukole ekintu, naye nga tulina omuntu atusomesezza abaddewo mu mbeera yonna yonna, and big up to Mr. Kinene. Then kati eyo project y'akabaatiggwa kwate kuba nkomawo obwongo butaggulukuse, kati naffe tulowooleza nga twagala teekayo n'omumbe gya Cuba. Jjukira nga waka waffe twamala ali wali naye nga tunoonya TV gye twagala omuteekako. Kati tudda ankubira essimu Mr. Kinene aŋŋamba waliwo project gye njagala tukole, bagiyita Akasaale, naye njagala gw'oba obeera main cast. N'ekigambako era director wange Kasolo Farouk n'aŋŋamba okay, ne tugenda ne bansomera script ne tutandika eno project gye mwagala ennyo Akasaale. Ne tugenda ne tutandika. Kati ng'era oyo mukwano gwange tanva ku bisegere, n'aŋŋamba omanyi wendi. Najjanga director wange kuba buli muntu alina omuntu gwawuliramu emirembe nti ono omuntu andirectinga bulungi. Si kugamba nti bano ababeerawo baba tebasobola, naye buli muntu alina omuntu oyo gwawuliramu emirembe. Najja kati ne papa n'amugamba naawe kankukasitinge, n'amukasitinga. Kati ne tutandika ozzannya. That's why mutulaba mu Kasaale. Nze ne Farouk tuva mu F-Code Films. Waliwo n'omulala gwe mulaba bamuyita Bashir, waliwo omulala bamuyita Jita. Tuva mu F-Code Films. Kati Mr. Kinene yakwata ebibiina, sofa biri bibiina bisatu ne byegatta okukola eno project. Yes, that's why ndaba mu Kasaale nga Stella Semayinja. Buli mulimu era gubeera ne challenges. Okuzanya firimu nkwagala nnyo kuba kindi mu musa ekintu kyenkola nga gwoba wookera ku machoba abamu ne bagenda mu mabaala ne basanyuka. Nze ssanyu lyange liri kutunula mu kamera. Oba simba kamera, that's my hobby. Mba mpulira essanyu. Era ebintu ebimu nabireka, emirimu egimu nagireka. Era that's why gambye nayagala nnyo njiga ekintu ekyekuusa ku kamera. Naye mulimu ebizibu. First of all, okera ku makya n'ofuna ssente mu movie oba olina okuba ng'otobye, olina okubeera nga obwongo bwo bukola nga tebuli ku firimu yokka, ate n'okukwatawo oyo tuuka omugyamu ssente, era obwongo bwo bulina okuba nga butaggulukufu. Kati obeera teweerwanyeeko, ebiseera ebisinga osobola okumala emyaka gyonna gy'omaze mu industry muno nga tufunye wadde 10. Challenge nekyasinze cause omuntu yenna yeetaaga business gy'akola nga mulimu ssente. Ye challenge yokka era gwali yenna nga gw'oyagala okuzannya movie nga naye ekikuleese ssente mbu business ssente. Essaawa zino movie kati zisasula, naye okutuuka okusasula olina okuba ng'olwanye, olina okuba ng'okitaddemu naawe. Ensonga ey'okubiri, challenge ey'okubiri, era challenge eno eri mu mirimu gyonna, nti abantu betukola nabo ebiseera ebisinga, mostly abaana bawala, ebiseera ebisinga otuuka omuntu n'akufunako ffe tugiyitange, okitegeera ng'oba olina w'otuuse nga ye akulwanyisa odde wansi, n'ekyo kiri wala, kiri ku mirimu gyonna. Naawe kwebeerera gy'okolera, oba mu office osangayo abantu nga bo bakulwanyisa nga oyagala odde wansi. But what you have to do, olina okutegeera kiki ky'oliko, olina okutegeera wa gy'olaga. Bintu bingi nnyo bijja in your way, naye olina okutegeera okivuddemu otya. Naye nga kino kiri ku buli mulimu yonna nti abalwanyisa baba bangi, naye no mu art gyekiri. Ne bakukasitinga naga lwaki tebakasitinze nze, bintu ne bakutokyalinga, okitegeera, naye olina okubeera nga wooli. Challenge endala gye nasisinkana, natuuka mu character eno nga nina salako enviiri. Abantu abamu mubijjukira nga nina sala akapata, ne bankwata ne bankolokota akapata. Kati before kunkolokota akapata, twasooka ne twogera with my boyfriend. Namuganda oli awo naye bagenda kunsalaka enviiri, nanga nno tekikola. Funa kana akantu ke bambala ku mutwe akabikkako olabe. Nengena n'ekigamba papa nsobola okuyiiyaamu, papa Kinene nsobola okuyiiya n'embeera nga
sisaze enviiri nga mbiseeko akantu naŋŋamba njagala okalakata enviiri tukole nga oba kukalakata bufuuyirire nga tubulaba zikule nga tuziraba era nkimanyi enviiri zaye muzize muziraba nga buli butini tekuli nempulira nga nfa nenkwata ekkubo neŋŋenda mu saaluuni ne bankalakata nenkomawo nga omutwe gulinga mwagulaba ku TV abantu mwakomentinga ku YouTube buli kimu kye mwayagala mwakiteekayo naye we natuuka era nga we nagambye kiri ekibeera ku mirimu abaana baali bakimanyi nti character yensazisizaako enviiri but bamprovokinga nnyo nammwe abalabi ku YouTube ne mumprovokinga nnyo nekintu ekyalinga era namala ebbanga ng'ekintu ekyo kinnuma ate ekintu kyonna ekikwata ku career yo kati nga ffe abazanyi ba firimu omuntu asobola okugamba oyina amaaso oba oyina eriiso oba ebbi oba ki otuuka ekiseera nga buli bw'otunula mu kamera ojjukira ekyo ekintu buli bw'otunula mu kamera ojjukira ekyo ekintu so challenges zo tuvuma zo tuzisanga omulizo lumu omuntu yankomentingako n'agamba naye banekiteera mulambo gwe yes mubyogerera ku YouTube bibaayo mutuvuma agavuma agaliyo kati kitegeeza that's one of the challenges nti omuntu akuvuma nga teyerekeddeemu naye nga ne mwerabira ekintu kimu nti mbeera ngezaako okuggyayo ekyo ekigenda okuleetera ono azannya obulungi kozi nze ndi bad character era mukimanyi nzannya paati esingira ddala okuba embi naye ekindeetera okuzannya eyo paati njagala director ye aba akirabye nti nina nnyiiza nnyo oyo gw'oyagala akuzannyira ebirungi nina mmunyiiza asobole okuggyayo ekyo so you guys mutuvuma nnyo natuukako nogendako mu katale nali njagala garlic omukazi we yandaba yanga bane kiwala gwe sikwagala n'abireeta n'abiyingiza kwegamba mukikwata oba omuntu omusanze mu mmotoka n'akuvumira ddala naye nga mukama mukitegeere bambi ebiseera ebisinga tuba tuzannya buzanyi ate tugezaako okuzannya ekyo ekibanyumira you guys musobola okuvuma omuntu ne mujja ne kumulamwa so oba oyagala oyingira industry ekitegeera ti challenge ddala ng'ogenda kuzannya ojja vumibwa abantu bajja kulaba nga alina ssente nze essaawa ya leero zanya character eraga nti ninamu kasente toyina woogenda kugula kintu agenda kukuseera naye ne weerabira nti luli lugero omusajja yaluwandiika n'agamba oyina kuba mugagga naye n'ogenda okugula olugoye omuntu n'akugamba sente n'omugamba kinagamba abasimayinja tebalamuza kwegamba zo challenges nyingi tesazoogera nozimala according kugwa omuntu kozi nyinza okuba nze challenges zange ate sizezizo ekitegeera oba size ezaamu nange naye nga mwebale kulaba Kasaale mwebale kutwagala okay films zo nnyingiko naakawandiika films 7 naakazannyako films 5 kati nawandiika ani musobya nenzanyanga Nadia main cast since casting I just write the script nenjitunda oli nagamba eno character gojjo jinzigirayo nejja then nenzizaako teyandibadde ggwe yanyiza abantu bangi nenzizaako sizerabidde nno nenzizaako teyandibadde ggwe nenzizaako never forget you nenzizaako omumbejja wa Cuba neŋŋenda ku Kabaate kati essaawa zino ndi ku Kasaale films 6 ze waakandabamu naye esinza okumpanika essaawa zino ke Kasaale nga project ya Kasaale ekinkubidde ebimu ku birungi oba bye neenyumiriza mu art first of all era kyekimu nfunye emikwano egitali mu kilaasi yange luli kati essaawa zino nina emikwano buli bwendaga bamanyi
yes uliwendaga wamanyi waliwo wesikyatuula ssebo nga mpitawo buyisi nga situula bino ogenze ku mukolo ogenze bibyo otuuka ekiseera bakukulembeza ne bakufuula omugenyi omukulu nina ba diehards nina zi groups ez'enjawulo nga bo baazikola zaabwe kati nze sikyetegekera birthdays simanyi nfiiriddwa abantu ogamba njagala bwagazi kino nga kyakutuuseeko dda so obulamu okuva olunaku lwe nayingira ku TV obulamu bwakyuka emikwano gye nina mirala nina abantu abali loving benalisima abatanjagalanga ebiseera biri so bingi byenfunyemu obulango tenakwita naga jangu mberere mu kalango otunde bino ebizigo gyozanye buuti ne kati ndi wano eno Brayz Media nkyaziza singa nali oli Rahmah oli owedda singa wano situddeewo so nfunye ebintu bingi byesobola obba mukolerako byo bingi ntambudde okugenda mu bifo byesimanyi bye nali simanyi oli nakuyita kalangala oli nakuyita kisolo n'ennyonyi nno ngirinyeeko kwegamba tebyalimu wali eri nga nkyali Rahmah oli nali sibiina essaawa zino zisikyeraliikirira mbeera awo Rahmah leero onooyambala biki ebyokwambala nga bintuuseeko leero ki ogenda kweyaki kwegamba nange ebirungi biri wange okuva oluvannyuma lw'okuzannya oba mbazannyira bulungi bambi I've got many chances friends bingi kati essaawa zino ndi TV present just because of movie so kyo kyensobola okugamba nti ebirungi byonfunye mu bingi nnyo nze nviirako nno ddala era nina ebintu nze ate nejjako nannyo omuntu asobola okukola ekintu nga sikyagala ate nze ndi point blank nkugambirawo nti what you doing is wrong oba onyiiga n'onyiiga nti kana akasaale nkazannya naye waliwo it is 40% of me first of all nze nina abantu ebintu byebakolanga bo babikolanga bo naye nga nze mu maaso gange binyiiza ate wenyiiga nkaaba ate mpozi nina depression ekyo kirwadde nina depression so omuntu wanyiiza wesikwata kubo tambula kuvaawo nyinza okukola ensobi sigamba kuba buli muntu tayagala munyiiza naye lwakuba nze ate ebinyiiza byo bisembedde biri kumpi nze osookera kumaja n'onvuma n'ensirika n'okola ku buli kimu n'ensirika naye olunaku lwenvayo nenyiiga first of all ebintu ebisinga okunyiiza saagala muntu ankiitingako ate nina obujja saagala muntu kunkiitingako nze ne wabeera best friend wange mba njagala nga wange saagala bano ba best friends mbu oli best friend wange ate oli best friend wooli oli best friend wooli woba oli wange mba njagala n'obeera wange nzekka kwegamba nina obujja ekirala wenjagala bambi njagala nnyo kati gojja non-disappointing I don't give chances nkera ku makya n'okola ekintu kyembadde sikusuubiramu I forgive you but I don't forget ekyo kyo kyagaana okuva mu birowoozo byange I forgive you neggala nkusonyiye naye seerabira kintu ekyo kyonkoze sikyerabira nze omuntu gwagala okuntabula kwata ku famire yange sikwatagana muntu akwata ku famire yange nze nkola byonna byonkola naye my family don't dare ekirala ebirala byesaagala siri buzibu nnyo siri buzibu ndi mwangu wobeera omwangu gyendi ate nsobola n'okupretendinga oba nonyiiza neŋŋamba we move siina nnyo bi just bano abantu eri abantu ebintu byebakola n'obulira nga bikugjeeko for example sanga omuntu nga mwana muwala ali wano n'ayogerera eri n'ayimirira eri n'aleekaanira eno weyanyiiza adde mba sobola mugamba naye mpulira nga abanyiiza saagala mwana yeefuula wa layisi saagala muntu atakola njagala nnyo omuntu ng'akola naaba takola nga basabiriza nga bo
balinga be batuma sente sente okuzisabiriza abo banyiiza nze nekikunkyaya just because toyagala kukola oyagala nnyo osabiriza ekyo kikunkyaya era mikwano gyange gyonna gikimanyi nze nnyumirwa nnyo ng'ojjo nga mwana kana akalimu nafunye akalimu bwe kati oba ŋŋenda wano eno ŋŋenda funayo kino naye bino pounds mpaayo 5 nenjikuwa nenkya pounds mpaayo 5 ogenda olaba sikyakwata masimu go ebyo binyiiza ebyokusabiza n'okwefuula owalayisi omwana omuwala newefuula owalayisi kinnuma gwe ng'oli buli omu for everyone oyo tobeera mukwano gwange I'm sorry. Kale ebinsanyusa nze siri muntu muzibu nnyo wakusanyusa. Ekisooka nga kasitondeka nembeera nga nzannya firimu nyumirwa nnyo okuzannya. I love acting era eyo nga we nabagambye nti hobby yange awo ewali essanyu lyange. Ekyokubiri nyumirwa nnyo okulaba omuntu ng'akola. Yes, omuntu ng'akola nze ekyo kyokka kimmala era nze nyimira nentunira nga era omuntu ng'ayagala nkwegombe neegomba nnyo omuntu omukozi. Yes, ekyo kinsanyusa. Ekirala njagala nnyo okutambulako n'emikwano gyange netugera netunyumirwamuko somewhere somehow. N'okuwandiika njagala nnyo okuwandiika era nze ebiseera ebisinga onsanga nga ndi free mbeera nina kyendowooza mba sirowooza mba nina peeni nze ebintu ebimu ebitava mu nsawo yange peeni eyo esobola gyerabira newe mbeera wa era nze mu kaseera abantu babagamba peeni nze mbeera ne peeni era bano bonna abasinga bakimanyi. I love writing era mbifunyemu kingi so siri muntu muzibu nnyo. N'ekirala njagala nnyo surprises. Njagala nnyo surprises. Nseeka nempulira nga enseko etuuse eno ku nkoona. Siri muntu muzibu nnyo wakusanyusa. Yeah. Emmere esinga okumpoomera njagala nnyo ndi mukyala Muganda nga nabagambye nze Namatovu njagala nnyo local food. Njagala nnyo amatooke ago nga manyige nga sigamulawo nga mafumba agwe nga manyige nga nekinyeewa mu kyennyanja. That's my favorite. Yeah, era wonsanga nga ndi mu hoteeri nyemba nsaba sirirayo ekirala nnyo. Yeah, yemu ku mmere esinga okumpoomera. Ebirala ndya kuba bye biriwo naye ekintu ng'omuntu ankoledde ekyo ekintu ng'anfumbidde ekyo I can eat. Obufumbo siri mufumbo simanyi oba sinnatuuse oba nkyali buto nange simanyi lwaki siri mufumbo naye siri mufumbo and maybe era ntuuse okufumbirwa nze nsobola okugamba tuuse jesi lwakuba sinnabafuna ogwo omukisa naye nga siri mufumbo nange njagala mbeere ne family. Yes, naye sinnaba kiraka ekiro kyange tekinnabatuuka. Okay, omuntu woteebazaako ku bantu babeeddewo mu mbeera eno abakutuusizzaako ebyo byolaba ebyakabi ebiri mu bulamu bwo obeera tobeera fair. Abantu abamu abanyambyeko okubeera nga mundaba asookera ddala bamuyita Kasolo Farouk. Nkugambye olugendo lwaffe gye twava tuvudde wala tutobye Muzeeyi Kasolo Farouk, Mr. Kinene Yusuf ontendese ebintu bingi and big up to you man. Nenebaza family yange eyo yotevaawo esigalawo Rahmah Ward ng'otukyaye bambi obudde bumbula emikwano gyange mubeerawo ne mumpita nga sisobola nemala omwezi mulamba olusinga n'amasimu ng'aggyeko naye it's not because sibaagala naye just emirimu gitutwala speed naye mwenna mubaddewo ba characters benzanya nabo mu kikuba mubaddewo lwansonga mu firimu muno eri omuntu akkiriza ssebo n'omukuba oluyi ezo empi z'olaba mbasabula akukkiriza n'omukuba kubeera waagaana ogenda mukuba alukuddize. So abo bonna mbeebaza nti bakoze kyamaanyi okutumbula kalakita yange okumpanika singa bagaana bakuba ne mulaba mbu yamukubye oluyi yavumye dadi wange akkiriza bukkiriza ne muvuma munyumirwe ekitegedde. Abantu benzanya nabo mbeebaza nenebaza F Code Films eyo gyenva it's my home
mbebaza mubeerawo mu buli mbeera. Neneebaza designer wange Sandra Melissa. Yes, webale kuntegeera. Buli outfit gy'olaba nyambadde mu kasaale eyo yonna eba ya Sandra Melissa yankolako ku byokwambala. Nebaza abantu bangi Brayz Media for this opportunity. Njogerekoko ne bafanzi bange, mwebale nnyo, mwebale ddala. Abalabi b'akasaale ekintu kye mukola kya muwendo. Mwe mutufudde kye tuli. Bafanzi abakusanga n'akugwa mu kifuba n'akaaba. Oh wow, that love. Mwebale nnyo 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 abalabi b'akasaale. Okalabira wawona wokalabira, big up to yourself. Yes, mbebaza mwenna abaagala Stella, mwenna abaagala akasaale, mwenna. Nze erinnya lya Rahmah ntuuka ne ndyerabira. Omuntu ayinza okulira mpazi njogerako nani n'omugamba Stella n'omwana gaye Stella erinnya si lyange. Muli n'okitegeera butegeezi naye nga lyakwata wonna. Nina my Don Habibi, big up to you. Yes, oyo naye mukwano gwange. Mwebale abampa obulango ba bosses bange, mwebale nnyo, mwebale kunzikiririzaamu, mwebale kunjagala. Thank you so much. Yeah.